Abatuuze b'ebuwambo bakedde mu kyingu oluvala mwaligo okufa kw'omutaka mu kitundu kino Ernest Ssempebwa yafudde ku ssaawa mukaaga mu kirikisiza olwaleero mu ddwaliro e Mengo. Ssempebwa yazaalibwa nga Desemba 26 omwaka gw'olwenda 18 nga bakadde be bagenzi Misaki ne Kiliya Nalubwama era w'afiiridde abadde omu ku b'ebyamagezi eri Kabaka. Omu ku bazzukulu be Kiliya Ssempebwa Sserwagi agamba nti jjajja we abadde asinga kukola ebintu bibiri okuli okumanya ennyo katonda mu ne Buganda. Ayagala buli omu, buli muntu amwagaliza, ayamba buli amutuukiridde, abadde muwi w'amagezi. Joseph Wetting nga mutuze mu kitundu kino alaze okunywa olw'okuviibwako omutaka abadde ayagalanya abantu be nga ku ttaka ly'abadde alina yagabirako ebitongole eby'enjawulo okuli eddiini ez'enjawulo okuzimbako amakanisa n'emizikiti era nga yawaayo ettaka okuzimbako Buwambo City Secondary School n'ekifo awazimbibwa y'omusawo owa Buwambo Death Center. Ettaka abadde agabira abatuuze ebibanja n'ettaka n'agamba nti nze nkuwadde. Nomugataata ye naga nti nze saagala kundeebaza abasaga omuntu ng'akuwadde tumwebaza nnyo n'ogenda bw'oti n'onoonya ekyokumukolera nga naye tokira. Abantu abalala boogedde ku mugenzi ng'abadde omuntu mulamu ate abalala ne basabira abooluganda lwe. Naye abadde ayagala nnyo Kabaka nga bw'amukubira essimu ng'amala kufukamira wansi n'ayogera. Abadde asaaga ate nga mwangu mu ky'omugambye naddaloba mu bya ssente. Kwekwatirira kikyamu ky'okoze. Bw'okola ekikyamu akugambirawo ekyo si kyagala. Leero essaawa eyo n'akutereeza. Mu kiseera kino aba famire bali mu nteekateeka z'okuteeka okuziika ng'omugenzi asuubirwa okuziikwa ku bijjaba jajjabe ekijabijo. Mudisi wa Kiso Dickson Kulumba yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV 1.